Loza kumunyo ekutusi wako Eternal Auspicious Investments Company Limited. Aba kutusa keda galari amanyo eri janjabe ntwa deziru maamanyo. Zone tugamaga tuje tulambule ku zone eziranyewo bwe tuogera sembule obukawo zone emu gye bayita nakaiza n'osooka otuuka ku kironde naye bano bagamba ekyo tekigenda kubeeyuniza balina okubanga bateme empendo okulabanga ekitundu kyabwe tekirumbibwa bulwadde buno obwakolera amannya nze Sumaya Muwonge tukwaniza ku program Loza Kumunyo kutuusibwako banafu aba Eternal Auspicious Investment Company Limited nga basangibwa wali ku William Street duka namba 223 bendi nabo wano olunaku olwaleero batuuze era bawangaalira wano ok kansooke n'omwami ono tata jebaleko kale nyabo nawe jebaleko nyabo amanya bambi taka bagame muzeso kuve bushenyi Mazemu emyaka giwere myaka 12. Okay, twagala okwebuuza mwenga mwe kolera mugenda kola mutyo kubanga tabalumba. Tulaba emyala egimu tegitambula, tulaba w'ebisasiro wano. Chase tuyambe kolera yasoke da waranga tena tukako katufe njagala tukwatagare ne chamanu wa fe tsola kokore myala ne kasaso zona tubaturetere motoka tujie kasaso na je bapange no ere ko tukako kubali fe tena tukako echali wali ayi walala eye wale nyo katufe ba chamanu wa fatu yambe akubira ku bantu naba ayogere nabantu abamusinga ko baturetere motoka tsola kujie kasaso egende bugenzi ne bintu ebichafu tsigaranga tetu sene mu kitundu cha fe echasembure muzoni waliwo enkuba bwe yatonnya olunaku olweggulo ebintu byazze bingi ne biwagamira wano ekinata obuzi twafunako omuyindi yatugula waneno wansi kati tokkirizibwa n'omwala okutambula amazzi gagenda gasigala waneno omuzu muyindi ono bamukkirize n'emyala giyite mu wantu we yaguze gisobole okutwala amazzi gasigale nga gatambula omuyindi yagulawa era emyala ne gizibikirawa anti bwe yamala okugigula bwe yamala okugulawo nagiyewawe ttaka ate n'atakkiriza abantu okugula emyaka kubanga tosobola genda mu kintu mu kibanja kye oba we yagula kitegeeza amazzi nagagenda ne gasibirawo obulwadde ate nibujja ne bulumba ffe abangi ng'omuyindi ali omu asobola okuzibikira ekintu ne kitta abantu kumi oba okudda waggulu Okay, tweyanze geje bale ko. Kale mama. Amanya. Amanya nze mchala na chiwala Hanifa. Mchala na chiwala Hanifa. Yes. Tukula bako ku Salt TV. Amina. Twebuza ku ngeri je musgendo kulwanyisa mbuno bulwadde obakolera nga baneiba bamuwa mulirano. Bwamaze do batta mu abantu. Ate okusinziira ku bano bagamba abantu munana be bakafa. Bino si ya Ministry of Health. Naye bo okusinziira ku batuuze bagamba abantu bameka? Munana bakafa. Mu bitundu nga nasembyeyo okufa mu zooni ya Nakaiza eriraanye sembule ekulembebwa chairmani waffe omwami omulungi Sematimba Abbas ffe zooni eyokubiri eyafiirwamu abantu abangi yekironde zooni naye nga zonna zituli kumpi nga wano kati n'olwekyo bw'oba nga mutuyambye ne mujja wano twagala mutuuse omulanga gwaffe eri meeya Ssebugwawo Mukyala Ssebugwawo bwe bajja okulambula baakoma mu zooni ya Kironde ne balowooza nti ffe wano we tuli wala nnyo naye nga subira nti wasukawo ne mayiro okutuuka we tuli kolero tutuukako nga bw'olaba abaana bano be tuyina abato togenda kuziyiza mwana ono muto kuva wano genda wali oba togenda kuze mazzi gaveri musi mu Kironde kukulukuta nga gadde eno ku mwala gwa Nalukolongo kyano kuba tali mazzi gave eno nga gadde eri gonna gaveri mu Kironde nga gadde eno ku mwala gwa Nalukolongo kyano kati nze amagezi gempa gavumenti batuyambe mukyala Mmeeya Ssebugwawo asindika motoka yali eyiseemu ng'egogodde kasasiro oyo amazzi gabadde gatambula n'olwaleero amazzi gano agaatonnye singa gasiŋŋaanye omwala ogwo gukyazibikidde nnyo nga luli singa twabunyedde wano singa tulina ne woolinye ekigere oli omwami atwala kasasiro yamutwala weyo waliwo gye basula eyo tewali gye basula kasasiro tetulina wadde ekimotoka kya kasasiro era nga bw'olaba kasasiro ono ali wano balinga abagamba nti bamulekera kyamaanyi Ssematimba
twogeranga twagala omulanga guno baleme kirekera mwami Sematimba nga chairmani naye twalonda mmeya mmeya akwatagane n'abantu bano abawansi ba kansalazi kansala Nakitto kansala Juma Kabotongo basobole tuwe abagogole emyala batugogolere emyala gyaffe olw'obulungi bw'ekitundu kyaffe insha Allah tujja kulwanyisa kolera naye bwana banga tebakoze ekyo kolera agenda kututa bakola yes naye kolera agenda kututa olw'embeera gye tulimu nti amazzi gano omwala gwa Nalukolongo kyano tegunnakolebwa omwala bagukole gubomola amazzi gabe nga gasobola okugenda obulungi omuntu asobole okubanga yeekuuma naffe abatuuze nsaba twegattire wamu oleme kubanga enkuba etonnye okwate kasasiro omuyiwe mwala omwala guno lwegwiyamu kasasiro tagenda kulumya muntu mulala tugenda kulwala olwa Katonda n'ensi yaffe mukama atusasire kolera agira akome eyo tweyonje okay tweyanziza nnyo tweyanzege kanzireko ndowooza omukyalo ono yatuuse dda bwe twatuuse wano ndowooza yeyasoose gye baleko mukwano kale nnyabo nawe amanya gange bampita babiri nakayaga babiri nakayaga omwami waliwo omwami ayisizaawo kasasiro namutwala eri kina kirabika namwe mwenyini ng'abatuuze temwefuddeeko kasasiro omu osanga omusuula kasasiro bamugyeyo gye bamugye mu bitundu ebya ne bamuyisa n'omutwala mu bitundu bino ebyawa naye nga mama tulwanyisa ekirwadde kya kolera kituli bubi kuba kiri ku sayidi endala naye nga tusuubira nga kiyinza okutuuka mu ffe ekiyisa bubi nnyo abantu baffe n'abaana baffe n'abantu ba bulijjo kati mama batusaba obuyambi okuva eri omukulembeze pulezidenti Museveni atuyambe abantu be twalonda babe nga basobola otuyamba abantu be mwalonda baagala babeere nga basobola okubayamba gye baleko mukantunakalema prose nakalema prose twebuuza ekintu kimu kabuyonjo z'omuziyina mwagala okulwanyisa kolera naye kabuyonjo musembule ezooni muziyina oba obubi mu bumansa bumansa abamu balina naye abamu tebalina ezimu tooyi zajjula dda zitonya zivulula kati singa babadde batuyambye ne batuleeterayo ku mmotoka ezisobola okununa mu tooyi ku bbeeyi entonotono nga buli omu n'omuntu atalina naye asobola okubanga asobola okupangisa ekimotoka nekinuuna muki oyo kazambi kuba ezimu tooyita ku tooyi nga zitonya kyegera nga zivulula nga zajjula bibapamaawo kati waliwo nze wempita ogende ewange waliwo ekituli byakulukuta obayita nobagamba banewana banaffe batambulirawo bi mukole ki mumugyewo naye nga bagamba zajjula tetukola ki ngaera naawe balaba famire ennaku naye n'ekirala batuleetera kampuni eyola kasasiro eya home pride tebasobola tebola bakolera agenda tubeerako batugyako emmotoka ennene eza kesisi kati batuleetera zino emmotoka za omukiriini buli mwezi nze kati ze nkolera wali waggulu sasula omwezi ndi wa kioski sasula omutwalo ogumu n'ekitundu omwezi naye mu mwezi bajjamu emirundi egi ebiri kati kasasiro mu maaso gange mu kkubo abaneiba bakuŋŋaanyizaawo nebivunda nebitandika okulukusa envunyu kitegeera kati bagenda okujja nemmotoka nga gwolaba eyitako egenda mu butale egenda wa ife abalina kamunkamu tebatulabawo ate nga sisa omutwalo gumu n'ekitundu gumu kitundu gwempa abakasasiro era nga lumu nga bbiri ogenda banga gyomvuka ng'omugamba waze emirundi ebiri mu mwezi ate sente oyagala zaaki naye singa batuyamba ne batukomezaawo ziri emmotoka enene kuba ze zitwala kasasiro mungi kuba eva munda ebangeero twala kasasiro byotekamu kasasiro ddamu birabako naye buno omotoka kavaali musesenye wa jjoje kagenda tukaali ewamwe nga kajjudde kitegeera mulinda luutu enaddako netulinda ate mu mwezi era nebaddeera omulundi mu mwezi bajjamu emirundi ebiri mu batugamba bagenda nnyo mu butale kuba mubwe businga okubaamu sente nnyingi kati ffe muno abamu basasula abamu tebakola ki tebasasula waliwo ekirowoozo kino ky'obadde olina nga sinabakuwa mukyalo oli kazinalo nti singa wabeerawo sente entonotono ez'okunywamu kazambi osanga kyandiyambyeko naye nnyingi giri mitwalo kumi kumi n'etaano naye singa bateekawo obusente obutono mumitwalo atiise etaano mukaaga abantu baba basobola okwekuŋŋanyamu kati oba weba yabapangisa n'abagamba bannaye toyo ejjudde kuba nabo baba balina abaana babakiraba ne babeera nga basonda ng'oluusi nga si za oba za renti ne basonda kuba nabo babaagala obuyonjo naye kati olaba efamiri nga nnaku tesobola kusobola ezo sente mitwalo kumi n'etaano okay tweyanza ssentebe nga sinabakuddako wo kampita ono omukyala maama kisembere eno kusobola okubanga sooka omuleke gyebaleko kale nnyabo naye gyebaleko
Bamuta na mtebi jeni mama queen. Mama queen togera ku nsonga yo buchafu kitundu chino. Enya. No kulumbibwa kolera. Nga kuvukula ebitateredde musembule ezone. Ebitateredde musembule ya feno. Anyway nga tuvudde ne kuyambibwa ko state council nafa abantu benyewe. Tulina okwekolamu omuntu era nga tuli bayonjo kasasiro oba tetunnafuna mmotoka tumala nga tusobola okumwokya naye abasinga obungi bakuuma kasasiro mu kkutiya kati balabanga enkuba ezze ne bayiwa kasasiro oyo wabbi w'abaana mu myala gino ate nga gyegikola ki gye tuliraanye giyinza okuleeta obukyafu bwonna n'ekiddako kati state council yennyini balina okutuwa ebimotoka tuba nga tusobola okukolekitinga kasasiro oyo ne atasobola kuŋŋanyizibwa mu bikutiya muli tuba nga tumusula ku bimotoka ebyo nebibanga bito ne kati emmotoka ziyita wala eri nti tulina wa gye tukuumira kasasiro n'ekirala waliwo abamu abatuuze nga zo toyireti sibalabanga enkuba etonya baafunye advantage toyireti ne bazisumula neba nga zigendera mu kiri mu mwala so naffe abatuuze tulina okwekuuma nga tuli bayonyo tuba nga ki koleya tusobola okumwewala tweyanziza kankuddire kansooka ono omwami gyemaleko taata kale nyabo amannya mugume enoka mugume enoka abantu bwe mutugamba nti munaana mmwe be baakafa be mwakawulira mu bitundu ebibaliraanye mwolwo mwetangidde mutya obulwadde buno obwakolera tuba tulina okwekuuma tulina okukora bulungi bwansi tuyitira mu kyeyamaani tusaba ne gavumenti etukwatiremu etuyambe tusobole kubona kolere ne tutawanya naye nga mmwe ngamwe bulungi bwansi mumukola bwe babayita okumukola mumukola tuba tusobola kumukora nga kyeyamaani atukozemu omulimu natukunga tusobola kukora bulungi bwansi nabekikwatako nabo nibasobola kutuyamba bekikwatako nibasobola okubayamba ok tukyagenda amaaso ne programu yaffe eyaloza ku munnyo nga tuloza ku mbeera abantu gye bawangaliramu olunaku olwaleero nkujjukiza nti tuli musembule tuteme empenda okulaba abantu bano betangidde batya okufuna obulwadde bwa kolera bwe tukyayogerako n'olunaku olwenkya tujja kuba nga tuli mu lubaga bo kye bagamba nti singa mmeeya w'erubaga avaayo n'ajja waliwo ebitundu bwe baali balambula bye bataatuukamu bajje balabe abantu bano bali batya kubanga n'ebitundu bye baalambula obulwadde buno bwatuuseeyo dda naye bano babayambye batya saako n'okuba nti waliwo ekikomera ekyazibwa ekyazibwa emyala egimu ezo ensonga ze bawa mmeeya babeere nga bazikolako ku division gye baleko taata kale nyawo sematimba abas kikulumu kyamani wasembule aha embeera yaffe bwetyo wetambula twogera ku nsonga y'okulwanyisa kolera twebuuza ssentebe gwe nga ssentebe biki byemukozeewo kyetukozeewo kuyigiriza abantu baffe mu mbeera ey'obuyonjo mu maka naddala omuntu abanga avudde mu kabuyonjo anaabe mu ngalo bw'abanga agenda okulya anaabe mu ngalo kwegamba obukyafu bulabike nti buvira ddala awaka ne bugenda awalala ekyokubiri tusaba Kampala State Council ebimotoka byaffe byali byola kasasiro nga bitwala mungi bikomewo mu kitundu kuba kati wetuyidde muno emmotoka bujja butono ate nene waffe gyotuuse akati tebutuukayo neziri zaatuukanga neziyola kasasiro tusaba n'amakampuni gano agayola kazambi gatukendeze ku muwendo era kyetusaba ngaffe abasembuule tujja kwekolamu omulimu tuwe nga oba mitwalo mukaaga muka nga twesonza abantu nga kumi mwenna ekimotoka kijja ekinywa omulundi gumu tulabike nti kazambi z'abantu zikendeera n'ezisinga zonna ziri nzijuvu era kyetusaba abatuuze wetuna nga tubayiseemu bakkirize ekirowoozo ekyo beekolemu omulimu tufune amayumba nga kumi omulundi gumu kimotoka kijje nga kinywamu ku sente ki entono naye abatuuze baffe balina obuzibu balina abapangisa naye ate tebaagala kuyonja latwini ate naba tugezaako okubabuulira naye amanyi abantu baffe obuzibu bwabwe okuwulira bawulira naye okuteeka ekintu mu nkola kyekizibu bakujuliza kimu tulinda state council ne state council wejjira ng'abantu bafudde naye tukubira abatuuze baffe ng'abo babe ng'omulanga guno we tugenda okutandika n'olunaku lw'okuna oba olw'okutaano olw'ewiiki egenda okutandika tube nga emmotoka kijja ne kinywayemu kazambi ku sente ki entonotono kati bo bano abaana kale musooke muveewo
bo bana abana babera muno be bamu ku mukyalo oli bagambye nti ffe tulina abaana bangi bandirumbiwa obulwadde buno obwakolera kubanga emyala egimu gyazibibwa guno tugulabye nagwo amazzi gatambula mpola mpola nga enkuba etonye ssentebe tukubira ekifaananyi enkuba bwetonya wano wabeera wa wano wajjulira ddala amazzi lw'ensonga omwala gwaffe guli omunene gwakendeera era gwayimpa wala naye gwali muwanvu naye ekirala amazzi agava mu ndeeba agava ekibuya agava na makindye gonna gayita wano n'olwekyo gano agava eno mu bukutu bwaffe buno tekasobola kuyingira mwala guli omunene gumala kukendeera amazzi gano ne galuka kufuna kyasi okugendayo naye gajja ne gajjula abantu ne babeera mu ki naye tukubiriza abazadde baffe ab'ekitundu abaana babakuume nga bayonjo nga bali mu mayumba gaabwe nga tebafuna kazambi n'ebintu ebifanaganako ng'ebyo tweyanza waliwo agambye obwedda waliwo kwoyagala okuyisaawo akalala kenjisaawo kantu kamu tusaba ne gavumenti ne Kampala State Council bakole Nalukolongo Channel. Nalukolongo Channel kubanga tebamukoze era tukyafa kolera kubanga abantu baffe bagenda ne bagenda mu buveera ne basuula mu myala ate olaba baddira akaveera ke bamaze okugendamu ne bakasula ku nju waggulu n'olwekyo tulina obuzibu bungi ne buva ku ki emyala gyaffe tegitambula eri gye giraga omuwaalo guli omunene gwazibikya gwetaaga okugogola n'ogukola obulungi tusaba Kampala State Council ekukole mu bwangu ssentebe ogambye bakole omwala naye ate obuzibu nti bantu bagenda mu buveera ne basuula mu mwala ne bakasuka ne ku mabaati kyenneebuuza mwenga abatuuze singa omwala gukolebwa wanaabeerawo okugamba mwe basentebe nti abantu balekerawo okusuula mu mwala obubiibwabwo tujagezaako nga tusomesa ne Kampala State Council ngesse wansi okusomesa abantu enaejja okutuyamba abantu ne basomesa olw'obulungi obwakazambi obutamusuulasuula buli wantu be nga bugenda awantu wamu naye nga tusaba ebitongole biri ku sente entonotono bajje basobola okuyoola kazambi mula tuyinza abatuuze baffe nse nsanyusa nnyo okusa okulaba muganda wange ow'engabi naye nze essanyu lyange lyenyina nsanyuse kugwe naye nga nze nsaba sebuggwawo ajje atuyambeko waabasookera ddala okuyambira mwenga mmwe wawe mugamba nti kino wali wansinsi amazzi awo omwala obwo bulaba tebutuuka eri mumwala munene bwazibya oyagala tutuukako wali wansinsi olabeawo ne kansala waffe nakito atuyambeko senga kansala batuyambako ne bajja ne batuyamba buno obwalo obwa wansi buno obutonotono buno naffe tubanesanyu naye kati tebatuyambye tubakolere ki tegatambula buno obwala buno kyekyomukansabo ok gyebaleko nyabo ok tukyagenda mu maaso n'okuba nga tubuuzaako abantu abamu waliwo abamu be tutabaddeeko nabo wano naye nga bagamba nti eri mumaaso eri mumaaso wayinza okuba nga ate wewasinga obubi twandyagadde okuba nga tutuukayo mpola mpola naye kansooke mbuuzeeko ku bakyala abakolera muno ate emirimu gyabwe gye bakakalabizaamu tulabe bo ensonga y'obuyonjo n'okwewala akolera bagiteesaako batya gyebaleko sebu nze Thomas owangalira muno musembule ezoni enyewe embeera ya muno eryete ey'obuyonjo okusinziira ku obuyonjo embeera ya muno obuyonjo tetulina olabye n'emyala egyo engeri gye gifaananamu abantu tuli bakyafu kyetaagawo okwoba anti ebintu ebisinga gavumenti ya uganda kyetaaga neteekamuko ku mukono ogw'ekyuma abantu bakyafu abamu tebalina na toilet weesanga beeyambisa mu buveera ne basula myala amazzi gatwale we butuuka ng'ekire kikutta ekyenkuba waliwo abazimba toilet kumpi n'emyala baziteekamu ebituli eyo wansi kati webalaba enkuba ng'etandika bayinza okusumulula nti no byakulukute n'enkuba yeyo embeera eri mu kitundu kino esinga obuzibu olowooza bwani kubanga bagenze ne bagamba nti omukyala nabo sasebugwawo baveeyo basobole okuba nga bayambako ku mbeera eri mu kitundu obuzibu bw'abatuuze oba bwabali abakulembeze obuzibu bw'abatuuze sijja kukissa nnyo ku bakulembeze baba bakipoliticalizing obuzibu bw'abatuuze kyetaaga abatuuze nga ffe ne twekolamu omulimu ne tukola bulungi bwansi nemubeera nga mumanyi ekituufu ekirina okuba nga kikolebwa ekituufu ekirina okuba nga kikolebwa kyekyo ekituufu ekyo kindeeta ku kibuuzo ekirala nti gwe munoopangisa
naye bwe wali ojja okupangisa muno wafaayo okulaba nti nno toilet enyumba z'opangisa kuliko kabuyonjo oba n'abasinga abali muno ebyo tebabyefiira kajjabuze mu nyumba enkeera namanya ntemulika kati nze nganze nafaayo naye abasinga olw'okuba wantu wali layisi yafa kufuna wasula tafaayo kubuuza kwebyo kyekiviirako ennyo obuzibu Okay, tweyanzeege totuwadde ku bubaka ggwe ky'olowooza ekirina okuba nga kikolebwa mu mbeera ng'eno ekirina okubeera nga kikolebwa kati nze ndowooza abantu nga ffe abali ku kitundu twalyekozeemu omulimu kyekisooka ekya bulungi bwansi nekitukola ekyokubiri newe tukaabira gavumenti naye nga ffe tusoose kwefaako omanye omukono oguyamba gujja gukusanze weeyamba tosobola kutuula butuuzi n'osaba obuyambi bwebubaka bwenyinza okulekera abantu naye nga tukujjukiza nti tuli ku nsonga ya kolera mu bitundu ebiriraanye zooni eya kironde omwafudde omuntu ng'era kyamaze okakasibwa nti yafudde bulwadde bwa kolera njagala ojje nange tetugenda kusobola kubanga tutuuka eri gye baatugambye naye waliwo wano bwe tuyitamu bwe tuti wano waliwo kabuyonjo ze twalabidde ddala nga zikoze ki nga zijjudde nga ne diapers ze twandigambye ezirina okuba nga zisuulibwa nti kabuyonjo ezimu mu kitundu kino sijja kugamba nti nno zonna zajjula naye nga ezisinga bwe zityo bwe zifaanana kyekyo ekifaananyi ekiriwo ate nga wano gy'emyalo egimu gye baadde batugamba nti amazzi bwe gaba nga gayitamu tegalina gye geeyongera kubanga kati nze wano sisobola kuyitawo era kitegeeza nti noono eyali abeera wano yabivaako dda njagala ndabeko ku beeno oba eno waliyo abawangaalirayo basobole okuba nga boogerako naffe naye balabika bonna bagenze kukola naye ng'ekifaananyi ekiri mu sembuule zooni bwe kityo bwe kiri nti abaana we boonoona ayagala okweteewuluzaako awo wakola ki awo weyeyambira njagala kufuna kubo linzizaayo eri oba mpitawa waliwo ngamba okuyita taata nga tewabadde walungi n'akatono kampita wano temufaayo tulambula sembuule zooni a sembuule zooni a nga tutunulira obuyonjo n'engeri gye basobola okuba nga beewalamu obulwadde buno gyebalekosebwa tuulukulabye ng'oli mu kuyonja ne twebuuza okola bulungi bwansi oba wano woyonja wammwe ate ng'eri emabega tewakoleddwayo bulungi bwansi kati nyabo nze mbadde tukola bulungi bwansi ndi mu kuyonja buyonja waneno wenkolera oba bizinensi yange eri wali eri kiba kinkokerako okubanga nga nongosa waneno wona okuba nga afaanana bulungi bizinensi yo eri eri nsobola buyita busukka kkubo n'osala ekkubo ate nojja n'olongoosa eno anti kolera wa bulabi nyabo naawe okimanyi asobola okuva neno n'agenda n'atwala paka eri yonna n'aleeta obulwadde ntuuseeko eyo emmanju nga tewegombesa olowooza musobola kwewala mutya kolera n'endwadde endala nga mugyewo embeera bwetyo mugenda kukola mutya nyabo ndowooza kukola bulungi bwansi kyekyalibadde kirina okukolebwa buli omu okukwatiganyiza wamu nekiraba nga buli omu ayonja buli wabeera waliwo kabuyonjo zendabye oba zajjula oba baateekamu buteesi kasasiro nze naawe simanyi naye gwe bw'olaba ekitundu kyo ng'ekitundu kyo obuzibu buviira wa ddala buli ku bakulembeze buli ku baziba omwala guli obuzibu buliwa nze njalowooza buli obuzibu buli wamu kimukwatako ng'abakulembeze naffe abantu tulina okweyonja n'abakwenzi balina otuyambako tuwa ebimotoka ebisomba kasasiro n'okununamu ttooyi ezo okuba nga zifaanana bulungi batwala obudde bungi nga tebannanona kasasiro kituufu nyabo namukuŋŋaanya n'abeera waawo ng'emotoka tebijja bimunoona kumutwala kasasiro abaana bano bwe babadde batambula nange nsaba ojje twongereko eri mu maaso gye batugambye emyala oba emirala egitakola ki egitatambula okay tukyagenda mu maaso n'okuba nga tufunayo abatuuze omu kw'omu kanfune omukulu oli ndowooza ate yagenda okuntambuza paka eri taata jangu tutambule ffenna ondage waliwo omwala gwe baŋŋambye ogutatambula wali eri wansi nsaba tugende omperekere tugende tugulabe gyebaleko mukwano kale nyabo gyebale
Manya gani sekajibo ya haya. Ani? Sekajibo ya haya. Ya haya. Njagala okube ekifaananyi kya Sembule ezone. Bwenga kukunsonga y'obuyonjo. Nsonga y'obuyonjo banafuzi basuulibidde nnyo. Ebatufaako buli kimu beeyisanga ebaagala. Bekyogogola emyala gyaffe badde nga boogera boogezi. Bonna kale otwalize ewamu. Olowooza abakulembeze bwe babasuuliridde bokka oba nammwe waliwo bye mutatuukirizza ng'abatuuze? Omukulembeze yenna ekyabeera gudu example. Omukulembeze nka singa ava ffe n'atugamba tuye nga tulongoose omwatu tetusobola kugaana. Naye abakulembeze batusuuliridde nnyo kyonna kyonna kati ffe twekolera ng'abatuuze byonna. Ekifo kino okuba twaza abantu abasingamu obungi be baana. Nebuuza kubanga ne kaabuyonjo ezimu ziringa ezitabamala. Olwo mwetangidde mutya ekirwadde ekyakolera ate ekyalumbye bannammwe abali okumpi nammwe oba baliraanwa bammwe? Toyi kale abakulembeze abezone LC wano bakirwanako abatuuze nga bazimbe toyi naye abantu batono nnyo kyabalina toyi. Nalwekyo nga tusaba KCCA ekwatize wamu bajje batuzimbire toyi eziwerawerako muno mu zooni yaffe. Batugambye amazzi waliwo we gakomagano ge tutambula ge tuli mu kulaba. Gwenga gwe olowooza kizibu kyavaawo kubanga enkuba bwetonnya ebisasiro ebisomba n'ebireeta eno ssaako n'amazzi okubanga tegatambula? Otwalize wamu emyala gyaffe mifunda nnyo. Teso atwala amazzi nga mangi. Nolwekyo twalenga katubasaba bajje batugaziizeemu ku mwezi emyala egyo. Omwala mufunda nnyo akati eno enkuba kasita etonnya amazzi gekabeera eno sayidi y'eno. Nolwekyo bajje batugogolere ffe emyala gyaffe oba kyekyo oba kyekyo nga tusaba kabaleeta enkumbi ebitiiyo ffe batuuze nga twekwatiremu. Kakati ogwo ogumwalanga mufunda nnyo nga guveeri gonagona amazzi agaveeri muserwadda musuuna wawa nga gakikira eno lwaki eno wa wansi. Nolwekyo nga twetaaga abakulembeze baffe bajje batukwatizeeko ffenna ffenna lumu nga tugugule ki ekyemyala. Omwala guno ani aguyinako obuvunaanyizibwa? Kansala Nakito ne Kansala Kabootongo kwe bali wano wansi be balina otuyamba ku mwala guno naye be balina okutuusa lipooti ewa Nabbosa Ssebuggwawo. Nabbosa n'aweereza emmotoka n'aba State Council naye bali bwe tufaanana ku mwala guno. Mbuuzaamu omwana ono abulira mu mwala ogwo muwanvu okukka wansi awo w'olaba. Naye olwoka tulina buyambi ffe ekitukeeza mu layini okulonda akalulu tetulonda kutuwa bya bugagga. Tulonda tuyamba ku myala gino gye twagala. Tetwagala ssente ze naye twagala mwala guno gwokka gwokka gwe twagala. Olwaleero nze okinnonza nnondera lw'abaana bange kuba yongeza we babeera. Nze njagala olongoosa omwala kati yojje kiyamaani asange tusange omuntu asudde kasasiro mu mwala guno tulabe bwe tutatandikira awo. Naye taata tojja kukwata muntu lwa kasasiro ng'omwala guli bwe guti. Maama Sumayi yatunuulira omwala guno bwe gufaanana ng'omwana we asula wano. Wano obaddewo omukadde wa myaka 15 yaakafa olwaleero tuli mu lumbeerwe. Mukadde Jajana Suuna. Waliwo agambye nti nammwe mulina okukola ku bulungi bwansi nga ku mwala. Bulungi bwansi omukola. Baatulimba ne batugamba bagenda tuweereza leeke n'enkumbi n'ebitiiyo okuva ku divisioni tugogolenga emyala. Bwe mba nga baatuweereza enkumbi n'ebitiiyo nga bivudde ku divisioni awo tunaba bakyamu ng'omwala gufaanana bwe guti. Naye olwaleero osanga omuntu omupangisa nga talina na jambiya mu nnyumba ye. Mu butuufu anagogolera ddi omwala nga talina na jambiya mu nnyumba ye? Naye nga bw'oyambuka ku divisioni tewali nkumbi na myala na bitiiyo. Olwaleero emmotoka za State Council nze nkeera 11 mu kibuga ziba zikwata abatembeeyi abakeera ku kkubo. Naye bwe ŋŋamba nti emmotoka ya State Council ebaamu amafuta agakeera ku kkubo ate n'ebulwa amafuta agajja ogwo okunona kasasiro mu bitundu olwo kiba kya bwenkanya. Tugenda kuzira okulonda tugenda kukuba abantu wano emigga abajja okutunonako akalulu kaffe nga tebatuyamba.
Okay, tweyanziza nyo tweyanze ke program loza kumunyo olwalero bweto bwetambude. Abakulembeze tubagambe ekintu kimufu wetuja mu kitundu. Mulimo gwaffe kutuusa ddoboozi ly'abantu bantu umwe. Kakati nekiberanga mmwe nga mmwe mulina okubeera nga mukoma weno mulabe abantu bano engeri gye bawangaliramu. Ffe tuloze ku mbeera gye bawangaliramu naye naawe kyandibadde kirungi nnyo n'oloza ku mbeera gye bawangaliramu. Basaba ekintu kimu mujje mubakolere bye mwabasuubiza okubakolera. Kale program ya affectuswa kuba nafa ba Eternal Auspicious Investment Company Limited abasangi wali ku William Street duka namba 2223 nkoze ne Joramu sako ne Martin mwebale nyo mwebalire ddala. Loza kumunyo ekutusi duako Eternal Auspicious Investments Company Limited abakutusa keddagala lya amannyo erijjanjaba endwadde eziruma amannyo.